y'obutujju egibadde givunaanibwa abakazi bataano nga kino kiva ku BBOMU EZAATULIKIRA mu Kampala mu mwaka gwa 2021 ng'emu yatulikira ku CPS ate endala ku luguudo lwa Parliamentary Avenue. Abodo alagidde emisango gino giyimirire ku bantu bano nga kuliko Nanfuka Eron, Nakitende Sharon, Nakato Annet Nakibirango, Zam Naiga ne Naddamba Shamira. Bano baakwatibwa n'abantu abalala 14 ng'abasajja abali kati mu kkomera e Luzira ku misango egy'obutujju n'okubeera bammemba b'ekibiina eky'obutujju. Abaakwatibwa ku misango gino kuliko Yusuf Muwonge, Ismail givunaanibwa omusango guno okutuusanga ennaku z'omwezi 14 Februari omwaka ogwo okujja. Kkooti era eyisizza ekiragiro eri abakulira amakomera okuleeta abakazi bano abatabadde mu kkooti olwaleero ku lunaku olwo basobole okuyimbulwa nga bwalagidde olwaleero. Okutulika kwa BBOMU kuno okwogerwako kwali mu Kampala kwafiramu abantu 33 nga kwaliwo mu November w'omwaka ogwa 2021. Kale kakati olugero lwa leero lugamba nti